Ssebo nnyabo bw'akyekuumidde ku kyapa kino ekya Zuula Buganda nkwaniriza Nateera era nkulamusaako. Nze nno akwaniriza nze Mpalaabwe Muhammad musomesaawo era ng'olwaleero nina ekintu kye njagala tuyigeko. Njagala tukwate ku Kabaka, enjogera ya Kabaka. Bwe tuba nga tuli ewa Kabaka twogera tutya? Biki ddala Kabaka by'akola nga ffe abantu ba bulijjo tetubikola? Kabaka tumutwala ng'omuntu asukkuluma mu Buganda era atukira ebingi. Era wano wammanga ze zimu ku njogera ze tukozesa nga tuli ewa Kabaka oba nga tulambulula ebikolwa Kabaka by'akola. Mu Buganda tugamba nti Kabaka tasika. Kabaka abadde kitaawe bw'assa omukono. Tetugamba nti Kabaka yasikidde kitaawe, tugamba nti Kabaka yalidde eŋŋoma. Kabaka tasika wazira alya ŋŋoma. Okukyala kwa Kabaka kuyitibwa kulambula. Kabaka takyalira bantu be, asiima busiimi n'abalambula. Era mu Buganda tetugamba nti Kabaka yankyalidde, wazira tugamba nti Kabaka yannambudde. Abaana ba Kabaka abalenzi bayitibwa balangira ate abawala ne bayitibwa bambejja. Kabaka talina batabani oba bawalabe, abeera n'abalangira n'abambejja. Okukyala ewa Kabaka kuyitibwa kulannya. Buli w'okwata ekkubo n'ogenda mu maaso ga Kabaka, maaso ga Beene, oba olanyizza. Ekyo kye tuyita okulannya, okukyala ewa Kabaka. Bw'ofuna ekyokulya ng'oli wa Kabaka, tugamba nti ngenze wa Kabaka nampa ekyokulya, wazira tugamba nti Kabaka agabudde. Bw'ofuna ekyokulya ng'onyumizaako banywanyi nti twagenze ewa Kabaka n'atugabula. Okufa kwa Kabaka, okufa kwa Kabaka kuyitibwa kubula oba kuzaawa, oba ne tukuyita okujja engabo mu mikono. Kabaka tafa, abula bubuzi, oba n'azaawa oba n'ajja engabo mu mikono gye. Oyo nno ye Kabaka. Ebirabo ebitwalibwa ewa Kabaka biyitibwa makula. Buddira ekirabo n'okitwala ewa Kabaka ag'okutugamba nti mwami gundi yatutte amakula ewa Kabaka. Ate omukyala Kabaka gw'awasizza n'afuula mukyala we, tetumuyita nti mukyala wa Kabaka, wazira tugamba nti Nnaabagereka. Omukyala oyo ayitibwa Nnaabagereka. Entebe ya Kabaka gy'atuulamu, nga buli muntu yenna alina w'abeera n'entebe mw'alamulira, era entebe Kabaka gy'atuulamu eyitibwa Namulundo. Tebanga ntebe za bulijjo era eyitibwa Namulundo. Omulambo gwa Kabaka guyitibwa Njole. Kabaka tabeera na mulambo. Abantu aba bulijjo, abakopi ssaako n'abalala, fe babeera n'emirambo, wazira Kabaka abeera na njole. Eŋŋoma ezikubwa ewa Kabaka, eŋŋoma ezikubwa ewa Kabaka mu ssanyu ziyitibwa mujaguzo. Wabula okuwasa okwa Kabaka kuyitibwa nkanammu. Era Kabaka bw'awasa tugamba nti Kabaka akubye enkanammu. Kabaka bw'afiirwa tetugamba nti kitalo, wazira ffe tugenda mu maaso ga Beene ne tugamba nti gunsinze. Kabaka bw'afiirwa omuntu tugamba nti gunsinze. Okweyera mu maaso ga Kabaka kuyitibwa kusinza. Era kiba kikyamu bw'ogamba nti nagenze ne neeyala mu maaso ga Kabaka, wazira ekigambo ekituufu kiri nti nagenze ne nsinza Kabaka. Enju omwaziikibwa bakabaka eyitibwa Muzibazalampanga. Enju bakabaka bayite Bassekabaka mwe baaziikibwa eyitibwa Muziba
azaala mpanga. Ebyo nno n'ebirala ebyo ebiri by'omanyi bisitogeddeeko. Olulimi olwawukana nga tulukozesa ku Kabaka oba Beene, osobola obbitugamba mu comment section yawo. Omulabi waffe oba oyo atuwuliriza n'asobola okwogera okumanya ku Kabaka waffe, enjogera ekwatagana ne Kabaka. Ebyo nno wano ku Zuula Buganda bye tusobodde okukuleetera obitegeere. Nkwebaza ggwe akyagyeekuumiddeko, kansuubire nti tunaasinkana mu lutambi oluddako. Akuume atakuumira mpeera.